Weewaawo bannamukutu mwebale okuweereza bajjajjammwe n'abatannaba kubaweereza katubasabire nammwe musobole okubaako kye mutuukiriza. Zuula obwakatonda bwo ofune emirembe. Zuula ebirooto byo by'oloota bajjajjawo bakweyunire bakuwe by'osinga okwagala. Omutendera guno gwe tuliko olwaleero tujjayo okumanyisa abantu baffe nti ensonga za Lubaale, emisambwa, amayembe, abalongo tezijja buzzi ne zikwekwatako. Ensonga zo ova nazo kuva mabega. Bwe tuba nga tutambuza ensonga abantu bangi tulina emyaliriro gye tubuuka. Omwaliiro ogwo ne gukusanga mu kifo ky'olimu naye ng'ate wandibadde ogukolera mu kifo kirala. N'olw'okuba nti oguloose n'ofuna abagezigezi ne bakuwa amagezi n'ogukola. Naye ng'ate tosobola kugufunamu ng'oli asituse n'agenda mu businziiro bwagwo. Omuntu mu nsi muno ng'okuze tewatandika ng'oli mukulu. Ne bw'oba mukyala teyatandika nga mukulu, omwami teyatandika nga mukulu, yasooka kuba mwana. Lubaale mwana muto agwana nnyina bw'asanga bw'azannya. Kyokka naawe omuntu wasooka kuba mwana. Tuggyayo omusomo guno okulaga nti Lubaale atambula kimu n'abantu. Lubaale akolagana kimu n'omuntu wa bulijjo. Akyusaamu nti girimi oyo gw'oli mulya mmere. Kaakati bw'oba nga tewatandika ng'oli mukulu, ng'atandika oli muto, oba wali mwana muwala oba wali mwana mulenzi. Omwana omulenzi n'atuuka n'akula n'ayita mu mbeera ey'akalenzi kano. Nti akalenzi ka gundi kayise wano, akawala ka gundi kabadde wano, gyonna myaliriro. Kati akawala kano kamala ne kakula mpaka ku myaka 18 kaba kawala. N'omulenzi ono kavubuka okumusunda baga gundi kavubuka amuwaga mpaka ku myaka 18. Kyokka mu mitendera egyo omwana ng'ali mu myaka egyo aba n'amaanyi mangi. Omwana omulenzi w'atandikira okulya ennyo, era aba balina ndowooza ekyo mukimanyi, baba balya nnyo, buli muze guba guli mu myaka egyo. Tagambwaku gy'emyaka egiwaganyala, gy'emyaka egyonooneka. N'omuwala bw'atyo bw'abuuka emyaka egyo nga takwonooneseeko yisa ngalo mu maaso. Emyaka egyo giba gy'amaanyi kifuba ddala. Gy'emyaka gye bayita egy'akavubuka. Kyokka emyaka gy'akavubuka tekyawula nti oba mulenzi oba muwala, bagamba ni kavubuka amuwaana oba amuwaga kavubuka. Kyokka n'omwana omuwala waayigira nti omuntu abinula ekifuba amabere ne geetumbula, waayigira nti omuntu atambula akikinala, gy'emyaka egyo egy'ekivubuka, aba n'amaanyi mangi. Era emyaka egyo omwana oyo taba na nviiri ku mutwe. Okuggyako bano ab'emirembe gino be basiba enviiri. Naye emirembe egyaffe
ng'omala kwesalirawo ng'owezezza 18. Wabeeranga na buviiri buto ng'akaana akafugibwa akali ewaabwe. Kati omwaliriro ogwo gwe njogerako gwe guyitabiramu omusambwa ogw'akavubuka, guyitabiramu omusambwa ogwa kkubo. Kawumpuli Sseruggula Miryango ke kavubuka. Kyokka akawala kano ne kayitabiramu ennyingo ya maama Namirembe, Kawala Namirembe akawala. Kyokka Namirembe tumanyi wa lubisi. Naye abaatusooka bagamba ejjinja lyasituka ne liva ku nnyanja ne lijja ne lituula ku lukalu mu kifo ekimu watukowoolera ku lukalu nga togenze ku lubisi. N'atuulawo ne bbaawe ekkubo Kawumpuli. Wali ng'atuddewo mu bwakavubuka ne kano kawala. Kyokka ate nga emikolo egikolebwawo gya musambwa mukambwe nnyo. Nga bw'omanyi amaanyi g'olina mu buvubuka, gwe musambwa guno amaanyi gwe gakozesa tosobola guwangula. Era oli bwe guba gumulumbye ekirooto ky'akuwa alabira ddala nga yakomye ku mugo gwa ntaana. Omwaliro guno gusumbuwa nnyo abantu. Gwe gukalakasaako abantu enviiri ku mutwe kubanga akawala tekaba na nviiri n'akalenzi tekaba na nviiri. Kyokka omusambwa guno era muwulira nti maama yampa akambe n'olusuku n'ekiwabi. Kawala Namirembe maama yampa. Kitegeeza Namirembe yalina okutuwa obwa Nnaalongo bwaffe kubanga yabukwata okuviira ddala ng'oli kawala. Ne Ssaalongo yalina okutuwa yalina kkubo yalina okuwa obwa Ssaalongo okuva ng'oli kavubuka. Ennyingo zino zonna zijja zaawukana kyokka zonna bwe zigattibwa nsonga za Kabaka. Emisambwa gyonna gya Kabaka. Kawala Namirembe ono waba aluma omuntu mukambwe ddala kubanga ye aba tannazaala talina mukwano ku zzadde. Kubo tannatuuka myaka gizaala aba kavubuka. Tabimanyi ebyo. Era musobola okukunkumuka ng'omusambwa gubatta naye nga gubatumira mu kitundu ekyo. Kaakati gwali eyo omusambwa guno gwekweka tewali ataloota mwana we. Kyokka ate mukambwe nnyo ewaagwo na Upper Prison Namba gusibanga omuntu gwe bakutte n'emmundu kwegamba gwe tubala nti bamusiba nga teri kwenyeenya ne guno bwe gutyo bwe gukola. Gusibira ddala abantu ewaagwo. Senga ogenda mu nsozi n'okola ebintu by'okola ne olowooza nti by'okola biramu ng'ate okola bifu, omusambwa guno okuyita ewaagwo ne gukuteeka mu kifo kyagwo ng'ate kifunda nnyo bwe kiti naye gukusibirawo nga tosobola kuvaawo n'obeerayo mpaka obulamu bwo we bulikoma. Okuggyako ng'omaze okubikola n'obimalayo ne gukusiibula kubanga amaanyi g'ekivubuka ndowooza gabeeramu buli kirungo. Omusambwa guno mu bwa kkubo mu bwa Namirembe mukyala we. Era owulira nga tuga nti Kawala atuula ku kkubo n'alamusa Abalangira. Atuula ku kkubo. Ku kkubo ye kkubo Kawumpuli n'alamusa Abalangira. Kkubo Mulangira. Era omusambwa guno ogwa Namirembe ffe abasamira Abalangira abaayitaba emyaliro gy'Abalangira tosobola kugiggusa nga toggusizza mwali ogwa Namirembe ogwo. Akawala ako. Era ne gutusomera nnyo nti gubonyaabonya abantu bangi naye nga tebakitegeera. Bannaalongo ne gubakozesa emyaliriro egy'edda giri egy'omu buwala egyakolebwanga. Ng'oli mwana muto ng'oli mwana muwala nga tonnatuuka mu kwesalira mu kkula. Gukuzzaayo emabega ku lubereberye olwo senga olwo yakuwa akafugankande.
oba nnyoko yakuwa akafuga nkande n'akutuma ewa ssengaawo egindi olwatuukayo n'okamuwayo n'amanya ky'agamba omwaliiro wo gukuzzaayo kaakati we gukuzzaayo emabega eyo weewali kalumanywera okkulema oba okuyitawo kyokka ng'ate Kawala Namirembe oyo yamala n'ava mu bwa Kawala Namirembe n'adda mu bwa Nnambi ng'era yomanyi tutambuza omusambwa gumu gukyusa ki nnyota era Kawala Namirembe bw'omala okumutegera olwo ng'akulaga mu bitiibwa bye nga ye Nnambi nga ye maama waffe olwo ate nga tugenze wa Kintu omwali ogukyuse oli Kawala eri mu kakkubo nate Nnambi mu Kakintu okitegedde mutambuze ebintu ng'obiva kimu ku kimu nsonga ku nsonga Lubaale agenda banyumira mu nneebaze mugambe Nnaalonka Wumpuli watuyamba era nga kati bwe guli emyaliriro gino girema abantu okukola ne gituula mu mbuga zaabwe kati abantu we mujja ne mugitomera kubanga aba teyagukola teyaguggyaawo bw'otuuka olw'otagugamba sala enviiri bw'otuuka olw'otagugamba ebintu biri ebyedda omusambu ogwo kubanga akawala awo kaba katambula mu kkubo kanaabakola ogulo ne kayita mu kkubo kaba kanoonya balenzi n'obulenzi buba bunoonya bakyala olw'eggulu awo era emyaliriro gyo girema abantu okukola gituula mu mbuga zaabwe ne gitandika kaseegu olwo ne giggyayo amaanyi gonna paka mu bulongo kubanga wali batuddewo babiri mukazi na muki na musajja kakati nagyo nga gituula mu lubiri lwo nga bantu batandika kuloota bintu binene ebikambwe olwo olubiri lufudde ate munnange gulootera ddala bulungi obubaka nga bukka nga babuloota bulungi ne babuwa n'ekitiibwa naye nga nsowole yezze omuntu osobola okutambuza ensonga zino n'oziggusa nga totawaanye nga teweekooye nga teteweenyiye bw'omanya nti olina omwaliiro gw'otambuza ogwa Lubaale kimanye nti Lubaale yenna oba ensonga zonna bw'oba ozitambuza bw'oba onaatera okuziggusa zikuma omuliro mungi zireeta ebyokugezesa bingi zireeta ebiremesa bingi olwo oba oli mu kitundu ekigamba nti nalayira okuweereza jjajjange ne we kiriba ki ndikiyitamu ne we guliba muliro ndikola ki ndiguyitamu olwo oba oli ku kitundu ng'okakasa walayira okukola ki okuweereza bajjajjaabo omuntu atabonaabonedde misambwa tagenda kugyagala omuntu atabonaabonedde bajjajjaabe tajja kukuuma bintu byabwe nga kya muwendo olina okubonaabonera ensonga za jjajjaawo waakiri era afuna kyakukolamu ekibi ekikunyiga n'akutuma egindi ng'ate waakava egindi nga tolinaawo kasente n'ogamba lwaki tanninzeeko n'agamba nkugambye enkya yanguwa ng'ate bulijjo ssente oba nazo otambula nazo ng'era ozifuna neku olwo n'ayagala gambe lutambule kuba abantu baffe mukimanye nti teri kintu kyagala bitiibwa nga bajjajjaffe Lubaale asobola okukuluma n'akumalako emirembe naye ng'akubanja kumanya nakutegeera n'okola nga buli kiseera olaba gw'oddayo mu masomero oli mu masomero ga kati biki byenkola nga ye akubanja kutegeera ebintu by'ayagala omanye bw'obitegeera n'obiriraana ng'olwo embeera edda mu nteeko emirembe gidda omusambwa gumanya nti leero ogenda Mpigi naye nga gwagala okeere ku makya ofukamire omugayo jjajja ngendako Empigi naye nga yakitegedde nti omuzukulu wange olunaku bwe luti ku Ssabbiiti agenda Mpigi n'okeera n'ogenda nga tufukamidde akagaali ne kakkoona takkoonyesa byamaanyi binaakutta kuba akwetaaga olina ebyokukola
akonyesa kagaali oba n'ogwa mu kannya okugulu ne kukyuka. Ne mudda ne mugaa gundi amenyese eggulo gundi. Jjajja okumubuuza nga baga yansabye ng'agenda. Yali lwaki teyansabye? Lubaale waffe ayagala nnyo ebitiibwa. Bajjajja baffe baagala nnyo ebitiibwa. Kubanga ekitiibwa kitegeeza jjajja oba omuteekamu ekitiibwa era oba omutya. Obutatya buzaala akamannyiro nanti. Jjajja oba tomutya oba ojja kugenda kumumanyira. Kati mutye kifuuke ekitiibwa okumutya. Omutye omuwe ekitiibwa. Kubanga jjajjawo mukwano gwo ate mulabewo. Yakuwa ebirungi ate n'abiggyawo. Waddembe okukukookoonyaako enkya n'agamba nayagala kukuwako omwaka gumu ogwokubiri bakuziike. Tolina ky'ojja kugaana. Bw'atyo bwe yakikola. Olina okumanya nti jjajjaawo akubanja okumumanya kubanga ne bw'aba akugambye enkumira ekyo tojja kugenda okukinada nti angambye ekyo otukwata era ogenda kwewumba bulungi ofukamire okikume asobole okisiima amanye nti muzzukulu wange antya yantegeera. Ebiseera ebisinga abantu lubaale abalema okugusa olw'embeera nnyingi. Naye nga senga yagguka dda naye embeera nga ziganya okukwatagana n'ez'omwoyo ogwo ogukutuddemu. Gukugamba tobeera wano guganja kubeerawo. Tosula wano nze nja kusulawo. Bajjajja baalina enteekateeka zaabwe. Jjajja enteekateeka z'obanga owakanya jjajjaawo muziteeseeko ate tekuba na kuwakanya wabula muteese nga bw'alemerako waakiri ogenda waggulu ddene n'omuwaabira. Omusambwa okutambuza ensonga zaagwo ng'odda mabega ng'okuba biraka. Ezo teziba nsonga. Ogwo omuzimu gw'olina si gugwo. Guwaabire waggulu ddene bagute gunoonye nnyini waagwo nawe ofune ogugwo. Ogwo si gugwo gwali gweyitira kkubo jjereere. Kubanga jjajjaawo yalina amayembe ge agaakolanga. Yalina abalongo be yasiba obugagga ne bujja. Oba teyabasiba nga yabaleka mu bbanga balina ennambikozi balina okuwa basibe bya ssente balina okuwa ssente. Gwe biki by'otambuza ebyo ebitaza magoba. Kuggwamu buggwi. Biki by'otambuza ebyo? Gwe otambuza lubaale okalaakala nga luku. Otambuza lubaale obufumbo butabuse. Otambuza lubaale omukyala anobye. Owooza kimu nti nze by'abasajja tombuulira lubaale wange neeyagalya bajjajjange olwo lubaale ggwe aba akyakuluma. Era mwegendeze nnyo omuntu gw'osanga nga mukyala n'agamba nze siri ku bufumbo neekolya lubaale wange oyo lubaale aba akyamuluma nnyo. N'omwami agamba oba omukyala agende nze kasita nnyina emisambwa gyange lubaale aba akyakuluma nnyo nno ddala oba tonnabaako kuwona wadde. Lubaale atambula kimu n'omukwano. Omukwano gutambula ne ssente. Bintu ebitambula byonna tewali kireka kinne waakyo. Kubanga oba oloota mukyala wo omulooteramu musambu. Mukyala wo aba akulooteramu musambu. Kati ate mulina empalana olwo oyo lubaale. Ffe bannamukutu kwa Zuula amazima twagala nnyo lubaale atereera. Tukuŋŋaane tujje tusanyuke nga munnaffe lubaale takyali lubale takyali lubadde ng'afuuse ssebintu nga kintu ssebintu ng'akuwa buwi kubanga ne bwe weegomba baakusookawo busoosi ne bamanya ate munnange tebasobola kukubuulira bwe baabikola. Kati oba olina omutwe oguyitwako endooto nga jjajjawo akyakubuulira weebaze Katonda wamu n'emisambwa gye n'emyoyo gye. Kubanga bangi balina okubonaabona ng'ate tebalina kumanya. Ate abalina okumanya tebalina babalambika. Be balina bakusa mbuto zaabwe. Leeta ssente mpaayo obukadde 2 mpaayo akakadde leeta 5 leeta mmeka nga ssente ze yeeriira. Nga gw'okolerera oyo ng'omuwa kasente paka woggwamu nga tolina mulamwa gw'otuuseeko.
naye gwe alina omulambisi ng'akulambika ekituufu weeyisa engalo mu maaso weebaze jjajjaawo manye ebirala byonna bijja kuggwa wadde ng'oba tonnaba kutuuka. Bweza nnyo bweza ddala.